Yes, tubaniriza nnyo eno Ensigo Media Uganda. Welcome back to my YouTube channel. Thanks for the subscriptions and the views. It's your boy MC Chale back. I really thank you for the effort you're putting in to push this thing forward. Pozi bannange bali abe Masaka erinnya za MC Chale eno Ensigo Media Uganda ye YouTube channel gye tumanaginga era ku YouTube. Tubagala nnyo mwebale ku subscribinga, ku likinga, commentinga. Today I have one of the rising stars in Uganda. Era nga musajja wa amaanyi mugenda kuba mumulaba. Twagala tumubuuza ebibuuzo kimu bibiri wanawali tuliko kubanga ate tumanya ekintu akikwasaganyiriza atya. Muyimbi twagala tumanye a recording yawa ani awandiika music we yatandika ddi, who inspired him basically. Twagala tumanye ani oyo yamusikiriza kuyingira ekintu kino, akirimu by talent oba yajja kukola sente. Twagala tumanye omuyimbi ono bibuuzo bingi nnyo betuna olwaleero, naye nga tunagenda wala njagala neebaze mikwano gyaffe abatulabira emitala w'amayanja, abali e UK, abali mu America, tulinayo abali mu UAE, that's Jordan, Qatar, Oman, Dubai. Mwenna, you're doing a great thing. Yeah, you're the people who have made us look like this. Njagala okubategeeza olwaleero luno simanyi, njagala okubategeeza there is this thing twatandiseewo kye bayita surprise and appreciate your heroes in life. Kitegeeza ki weewuunyise era osiime oyo omuzira w'omubulamu. Tulina abantu bangi batukoledde ebintu by'enjawulo okutuuka wano tutuuse, naye abantu abo tubeerabidde. Bantu bangi muli mitalo w'amayanja naye nga mwerabidde abantu abakwasiganyizaako okulabika nga mutuukawo we muli. So olunaku olwaleero tubanjulira ekintu kino nate Ensigo Media kye kimu tukola interviews ku baserebu ne tukola n'ekyo ekya ku surprisinga ne tu appreciatinga n'abantu baffe. So just inbox us or leave a comment down there after hitting that subscription button. Yeah, baleko kubanga ate weyunga ku mugendo. Njagala bagamba nti every view that is counted on every video that we upload here is highly appreciated. I repeat, ngambi every view that is counted on every video that we upload on this YouTube channel is highly appreciated, is maximally appreciated. You the people who have made us look like this. Thank you very much. Unakweka tugende mu interview yaffe Kabejja n'omukulu twagala yennyonnyoleko nsanyusa okulaba muzeeyi. Ogamba otya? Did you sanitize? Ogamba otya? Obulamu tebubadde bubi. Mpozi mmwe tetulina tabbu. Njagala weyanjulira tulaba. Yes, my name Navy Alien Outer Top Stars. Nkikuba ndi muyimbi. Nakakitandika ebbanga si ddene nnyo. Naye nga kigenda kutambula bulungi. Kitambula bulungi. Asofe embeera ekutambulidde etya? Embeera tebadde mbi nnyo olw'ekirwadde kino, ekyo kyo kirimu buli wamu. Kitegeera. Eggwanga lyonna libadde lyannyogoga. Kugamba obulamu nga buli bwe buto ne tuli balamu tuli bulungi. Kyekizaamu amaanyi. Tetulina ttabbu. Tweyagala. Omulabi atulabira njagadde okumanya oyingira ddi ekisaawe kino eky'okuyimba? Music. Yes. Nayingira mabega kaawo yali 2016. Yeah. Nembeerabeera kaawo muziki, natambula mpola omuziki yawo. Nalina mukwano gwange asookera ddala okuntwalayo mu studio bamuyita Eden Cash. Yes, abeereyo Ntebe. Edeni nesooka nengendayo naye ng'okuyimba kuno nga mpulira nkyagala kati ate nga neetyamuuko Kitegeera. naye nga ndaba ate kalaamu enywera nga bwe bakutte kalaamu so okuwandika ekintu ekirungi ekitegeera. So kati muganda wange nesooka nembeeramu awo neŋamba obuzaabuzibwa. Nenegezesaayo kaawo akayimba kamu bakayita message. Producer Digi Bawa. Big up Big Bawa. Nagenda olaba nga kalungi ng'ate bwenkaba bannange bakawulirizeemwe kabanyumira kitegeera. Saggwamu maanyi nenyongeramu awo maaso Nempushinga awo. Then nempandiikayo oluyimba baluyita Ndi Kumpeke. Supply Naga. Olondera kunyirire naye nga ndi kumpeke. Kati awo omulenzi
ne muwandikira oluyimba naye olaba luyimbye alugjeyo bulungi kintu kikutte. Njagala kubuuza oluyimba olwo lwaki lwekolera kuba oluyimba olwo lwakwatayo nnyo. Omanyi olaba muganda wange ensonga yali yakasente. Kasente kitegeera. Obulamu buno tulambulira nnyo mu ssente bwaba tewali kasente kitegeera. Kati ze oluyimba naluwandiika awo nenkola demo byange kitegeera. Kati omulenzi we yajjira awo n'awulirizaamu n'afuna ekirowoozo nanga oluyimba oluno lwaki tolumpadde ne tulukola ne tulukozesa kitegeera. So olw'okuba nti nali era mu bwetaavu nga neetaaga ne ssente Wetaaga ssente n'akubalira. N'ambalira awo nagenda olaba nga oluyimba omulenzi lugenze waggulu nnyo waggulu. Yeah. Alright, owandiika music muwandiikira ddala. kitegeeza okuva emabega yonna n'okutuusa kati ozze weewandiikira music. Nzize neewandiikira music, nsisinkanye emikwano mingi naye nga nsongera ya music kalaamu yange. Tulabe music ono sofa ebitonotono ebirungi by'omufunyeemu okutuusa kati birungi ki ebitonotono ebyo basijagala nti bingi nnyo birungi ki by'otuuseeko mu kaseera kano akatono? Music mwagala nnyo. Mama wange, taata wange, muganda wange ankoledde Lusuku kitegeera. Omanyi abasajja bali abantu kati neebaza nnyo abasajja bali ate abaasookawo balegendare. Abasajja abo beetaaga respect ey'amaanyi ennyo nti kubanga bo baakuba endongo eno ne bagirongoosa nga temuli pepa tebafunamu kiri awo. Kati ate eno generation eriwo nti Mukama mulungi tutandikidde mu kunoga okitegeera. Ffe tunoga omuziki gundabiridde naawe obiraba. Ndi bulungi kubanga ndya nnywa. Tulabye nga abayimbi abasinga mu mbeera eno gye tulimu bavuddeyo ne bagamba nti sente zibayimirizaawo zivudde ku platforms ez'enjawulo nga YouTube, social media kuli Facebook, Instagram, kwe balya kwe banywa kuba these days they are no longer performing even. Twatunuulire olina management? Mbadde sinnabafuna bulungi management. Lwaki nyotuwa ensonga lwaki tunafuna management? Omuyimbi yenna twagala tumanyi lwaki yandibe talina management. Kati omuganda yagamba lubaala embeera nga n'embirokookoze otadde n'embirokotadde. Yes. Kati manager tasobola kunsanga mu buliri najja n'agamba nti nzize kuteeka nkitegeera alina kukusanga ng'okola ki ng'olina otambudde kanguzeyo emabega twaddukanga lire ku masomero okitegeera naye nga bodduka ennyo munno n'omuweera eri akati mu maaso akulembera longolire shoti lire weebale nnyo. So kati awo nti manager alina kukusanga ng'okola ki ng'olina naye nnyina emikwano bambi gisobola osupportinga okitegeera bakuweereddewo. Nnyina emikwano mingi egimbeereddewo bakyali bange we bali. Producer Alexis Kalema ali e Sweden, big up my brother, big up. Yeah. Nina kyali waliwo demu bamwita Olivia Patel ali Omani. Bwagala nnyo mwana abebweru. People are pushing this thing forward. Nina SK Solomon Dubai. Large upon yourself, SK Solomon. Kati abo basupportinga bantu. Okay. Ate baagala ndi abannayuganda abalala kati nze gye mbeera ewaffe Entebbe nsobola okubeera awo muyayi n'agamba ono boyi akola ddi naye osanga kyaliwo nga n'omunyumira n'agamba mwana 10 likwata nakasukira yabiri nakasukira yasatu okitegeera. Kitegeera. That is music. Alright, njagala tutunuulire omulungi atulaba tukyali ku Sigo Media Uganda Sakata wano tukuleetera only the celebrated people ate ne interviews okuva gye bali ne updates zonna. Don't just bring in abantu abo balabika okuba nga tebalina mulamwa. Tulondamu abo abasaanidde. Njagala tutunuulire music career y'omukulu ono. Orecordingira wa? Studio bagiyita Tower Records gyentera okubeeramu eri Makindye nengendako mu Sabula, big up my brother, Biggie Bawa, nengendako wa Sport Production, Moscan Chechimu, oli mukwano gwange nnyo mwafuka ba Luganda. then Side Beats
yes okuva mu sound box. Omanyi, we need to give a shout out to these people because they are the ones that are making us big. Bebatufula abanene ba producer abo biseera ebisinga balekebwa emabega balekebwa emabega ate nga be bantu abateramu ebirungo wali wonna wonna amaanyi agasinga be bagayina. In fact producers temanyi producer asobola okusuula omuyimbi oba oba omwambusa. So bwe tuba tukwatagana ne ba producer abo nga talina nge tutwa ekitegeera, so omuntu oyo aba asaana mbutuufu kwebazibwa oba kusiimibwa mu ngeri y'enjawulo. Naye tunuulire bw'oba toli ku stage, ku microphone oba okola bintu ki? Nze ndi musajja musuubuzi wange tonkolera mu kaguji katwawo ku poliisi nokkiriramu awo kati nnyo awo nkolera awo abalenzi bansangayo bangi nnyo bendi wansi. bakasitoma bange bangi ab'eŋŋanda n'emikwano babeereeyo bayitirivu nnyo mwana toyagala. Omanyi omuntu w'ova mu wakulira n'ogenda in another community osangayo ate abantu ab'enjawulo ne babeera part of your life. Kugamba nimbanga mukikwasaganyiza wamu. Omuntu atulaba ino Sigo Media Uganda, hit that subscription button down there ajolaba mu red color. Waleko kubanga ate weyunga ku mugendo. Wantukuleta ba celebrity bokaboka updates zokka ezibakwatako. Njagala tunuulire music career. Tuli music career mukulu ono. Tumbuuza ebibuuzo kimu bibiri wano na wali ate tulabike nga kiki osubwa mu quarantine ono? Kyensuba mu quarantine mwana stage microphone gimisinga nnyo mwana bafaani bange mwana microphone. Basuubire kipya ki after covid? Ebipya bingi nnyo bikyali mu store gye biri mu store n'omutwe kati kyova olaba nti ne bw'obeera muganda wange otambulidde eyo mu bannange abalala eyo bw'osanga omwana yeetaaga obusobozi bw'okumuwandiikira oluyimba okonako obukonyi owandiika n'okuwandiika mpozi ebintu bingi ebindi mu mutwe mwana njagala bembiwaako abamu bajye babitwale. Kituufu ensonga eyo ntuufu. Njagala tunuulire oli muzadde? Era ndi muzadde. Sooka onennyondo olina abayimbi tuli abayimbi bangi bagenda bamansamansa abaana olwokuba nti basereebu mukisa gw'okuganibwa abo abaana bebagamba guba mutono nnyo. So abayimbi muzadde nnyo abaana bo bali ludda wa ssebo? Kale kankubulire omusajja tazaala azaala wekisandudde nkitegeera. Omusajja tazaala so era sisobola kugamba nti nze nzaala eyesebo ekikolero ekigwanidde. Abaana bonna mbaagala ab'eggwanga. Nze njagala nnyo abaana bageto. Nze mpita ku street buli mwana ali ku street mbaako kyemukasukirayo nkitegeera. So ate sirina busobozi singa mba nina ekisinga ku kino kyendi mba nsobola okuba nga abaana nkola ki. Nze ebirooto byange si byakubeera wakale kutambulira mu bbanga kweyagala. Nze mba njagala baana kugendeyo ku street kujjayo baana mwana fune we mbateeka basome beyagale banywe balye. Eno Sigo Media Uganda njagala tumanye abayimbi bangi bavuddeyo nga beekuba enkokola okuyitawo kyetwandiise oba okusamba akajji ng'oli okuyitawo olina kuba nga olina gwewalana oba gwofitina. Njagala tunuulire muyimbi ki ku ssaawa zino akukuba enkokola oba gwe gwokuba enkokola? Abayimbi bonna mbaagala bakyali bange kuba nze buli muyimbi muganda wange buli muntu ali mu entertainment muganda wange kuba kiba kinkakatako. Nze sinyumirwa kubeera wano nga nkaaba maziga ng'ate kyali wange musanyufu. Ekitegeera ate sinyumirwa kubeerawo nga by'okukwatagana. Nze njagala nnyo enkwatagana naye ng'abaana gye bali endongo erimu enkokola. Abaana beekuba enkokola tojayitawo endongo erimu ebizibu bingi. Endongo ye erimu ebizibu bingi naye neebaza Mukama nti nze omutima ogwange mukakamu buli muntu nina muhandolinga engeri gyazzeemu. Alright, njagala tutunuulire omanye ebibuuzo mbijja wano nawali otambuddeko mu nsi ez'enjawulo? Ensi ez'enjawulo nfulumyemuko. Njagala tumanye ofulumyeko wa?
nafuluma ku Mwanza awo Tanzania ya nagenda oko bakuba mukaawo bagala nnyo abaana kati n'ekikubakaawo busi yawo ng'oyingira Kenya awo oyingira Kenya awo waliwo era Omunnayuganda bamuyita Kagolo omwana akola ekyakabi big up brother akola yali eyanoga ssente bw'aleete Uganda yamaanyi njagala tutunuulire nekyembalire okubuuza kirakano kibuse nekyembalire okubuuza bw'oba kyasite twakitunuulidde okay nja kijjukira oluvannyuma eno Yesigo Media Uganda subscribe like share comment byonna byabwereere okitegeera byonna byabwereere tewali kyetusasulira tewali kyakusasulira omuyimbi waffe njagala tutunuulire bayimbi ki abo botunuulidde nti singa nfuna collaboration n'omuyimbi bwati it's a breakthrough bampitawo buyisi ng'ogyeko kuba nti mukwano gwange abayimbi abasinga banyimbi abalungi mwana tulabe omukyala omusajja kati nyinayo abayimbi nga basatu okitegeera kati bwe nfunayo abayimbi abo basatu asokera ddala Eddie Kenzo Elisa Musuuza najja pon Yosef Kenzo nawe omulaba ebintu byakola bitambula nyimbi w'amaanyi nyimbi w'eggwanga Jostede musajja mulungi nnyo Black Man kati ate bwenzire no kusaidia abakyala bonna mwana tebalekeka kitegeera bayimba bulungi abaana kati balina wako then waliyo omuwala gwesinga okwagala eyo wansi bamuta Vivian Tendo big up yourself anyimbira bulungi omwana then nfuna yawo omuwala Spice Diana alina amaanyi mangi tulabe manager loojo ono mubande ate abadde wakisa omuyimbi oyo bagabye collabos okusinziira tutunulira mu history y'abayimbi abakyala bazibaleka nga bagaba collabos abayimbi amanyi abakyala abo si bangu bakutuukirika era tebamala gaba collaborations n'abayimbi balala mu bugambo kamu bubiri busatu bwolekera abafans bo kuba winding up balekera Abannayuganda abafaani bange mwenna mwana mwebale kwagala nze mwebale kweyagala mwebale kwagala Abannayuganda mwebale kwagala music wa Uganda musupportinge nnyo abaana Abannayuganda omanye ebiseera biri ebyemabega olwo byatuuka nga abasajja baagala abasajja beeri simanya Jamaica simanya baani lekati ate eno generation eriwo mwana nti y'amaanyi amagezi mangi tetwagala abagwira kati kuddamu tusambira wano ewaffe okitegeera so musigale nga musupportinga mwekuume nnyo ekirwadde kya ddala gye kiri kino kitta abantu bangi owulireeyo yonna abantu bafa okitegeera musanitizinge bambi mwekuume mwewe distance munaabe buli kaseera temukoowa alright bwatyo wabadde omuyimbi waffe olunaku olwaleero eno Yesigo Media Uganda subscribe like share comment byonna byabwerere tewali agenda kukyajinga yadde ekinusu okukola ebintu ebiwamanga erinnya nze MC Chale mpozi nyongera bategeeza nti gwe alina omuntu eyakolera ebirungi mu nsi tulina kye tuyite surprise and appreciate your heroes in life kino nga kitegeeza okwewuunyisa n'okusiima oyo yakolera ebirungi mu nsi just leave a comment with your contact. It can be an email address or a phone number. We shall contact you directly. Tekyetaagisa nsi kijolimu naddala mu abeebweru tubaagala nnyo oyinza okuba olina omuntu bwe yakolera ebirungi yakutundira kabanja muli eyo obukola naye nga onoonya engeri gy'omwebazaamu ebuze just inbox us tulabike kubanga ate tukikwasaganya omanyi abantu bamulowooza okusiima bamukyetaagisa bintu bingi tekyetaagisa fusoza nte loole just do simple things kubanga bagamba nditwala bingi tiyakola ki tiyatuukaka so come to our inbox olabike okubanga ate omanya details erinnya nze MC Chale like comment share this video cause it is fire nga tunasiibula omukulu njagala tuwe nekintu kyenzijukidde yakina njagala omubuuza njagala obuyimba bwonna bwalina kamu atweyo kapera atwegene nga tuweyo akapera agenda tuweyo akapera
line M2 atari makusibule. Yes, we are back to this gentleman. Yeah man, them call me Navy Alien outer top stars and teba baita babiri wali wonna. Yeah man. Yes, twava wala mumpale zendabada abana kati twesala bono mulembe gwakyuka gana masati getwesala luligali gaba America obusajja twabuwona nti bino ebikompolo kubaluka laba abagezi twasima tukomuzike fegwe tukuba abaana gubakolera mulembe gwa raga kuwaguza boom a Navy Alien on top stars. Aya yaman kasuka bora papa bomune zibaluka anti sematalo endege nezisituka guno musono n'omukadde tegumuleka naye ayagala awasaba wabasika tukera kuma kyabagezi netusituka era ebitabangusa ebitoji netubyepika. Every day we working so hard to get money. Yaman and era any other oba tugeno omuziki gwo gubeerawo mungi nnyo. Mbongere tuongere yakala kamu kabongere yakala kamu tuongere yakala kamu ati Chigamba West kano kalimba nnyo kali ka brand new tune coming soon era mukalinde nnyo bana Uganda. Bano be batuufu oba bali kiki ekyatuukawo luli kyabali bannaffe bagenda aya abantu bannaffe bazaawa ngambye bano be batuufu oba bali. Yaman kapera. Alright, watu wabadde bagamba kudira mu luyimba talunyumisa. MC Charles Sasigo Media byonna bisanga wano. Hit that subscription button oleko kubanga ate weyunga ku channel ekyasinza okuleetera abantu abakabi. MC Charles sign out. Bye bye. Have a nice day.